Promotions. Winer Promotions. Pastor Wilson Bugende yayimbye. Levickson yayimbye. Nchakala buli muyimbi omulokole yenna eyayimbye ku kibulu ky'omu Seventh Day Adventist. Aveyo yetonde. Nga bwe mwayimbye mu lujjudde. Vaayo wetonde mu lujjudde. Bugende yayimbye. Levickson yayimbye. Nkoma we Kampala. Mumanyi. Mbumanyi. Mjebali kaba Uganda, mjebali kujaraja mtamza jimukakara vya. Mwebali nyo okube ilaonga muda wa video za fe, mwebali nyo kulaba chano ya fe. Ilamu utemuji angu uku, mwebali nyo kubanga. Musu sharinga na musubscribing ati na mlikinga video za fe. Kakati umwana Lanek akatemye Pastor Bugembe. Amgambi enti ajie yetonde le Pastor Bugembe. Nama imbe unabala ba imba kusho ya mtate. Nenga buzibuchi obuliwa kubanga umiimbi ayimba kusho ya umiimbi mune wa gospel. Enwe tuja chitu walanti la neke neke njini tae obuzavi nganga bintu bino. Buchanga biveirao. Echisoka Pastor Bugembe njini wubo mlabi ya mizi kwe guakuba. Pastor Bugembe. Tatira nyo kuba kuyimba na bayimbi ba gospel collabs kuba guweke umwegendereza nyo collabs zisingo mwinyo zakola ayimba na bayimbi bansi kati so tosola kumune nyalo akuyimba na Gabi ntate nti ya crossing the line nechirala mwenna mbanga muri bakiriza nti Pastor Bugembe mulokole Gabi ntate mu Seventh Day Katunda amwaya ukanirawa Katunda amwenda basaina waya ukanira. So echala neko kunenya abayimbi ku show ya ntate sikira munyo muzinzi wabula yeke nyini aino kwekebera nalaba abayimbi ababayimbe ku show ya ntate bali bati abayimiride batya kubanga Pastor Bugembe sigo mulindi okusoso kuimba ku show za so gena na imane ku show ya abayimbi basochula kato kuimba ku ya ntate okubanti yayimbe ku ya ntate echo si chipia kubanga ya ntate yo yimu ya nyimba za gospel za dai za yali ayimba iranga ze nyimba za moyo so kakati echo kunenya Pastor Bugembe na abayimbi abalala si chipia tene chala la nek okubanga onenya abayimbi tuna bayogwe chama nnyo che wakakola show eza manyi zi wakagenda ko kuyimbira ko abayimbi tuna bakuziraba so ebintu ebimu mubyegendereze nnyo. Ekirala nti aba okubati oli mulokole ate oli mu Seventh Day siraba Katonda wayawukanira fenna tusinza mwoyo era fenna twagala Katonda naye byokwawula madini si birungi ne Bible nyini gyosinzirako bubanga oli wakusinzira kwogera ku bya ddiini Bible nyini gyosinzirako tena oyogera ku ddiini terina wabula oyogera ku Yesu Kristu yeka nga omwana ne kitaawe so kati ebyo gamba nti oli mu Advent atono mu atono mu lokole mbadement you all serve the same cause so kati so ekyo kubera nti yoko bayimbirako ku show ya tate tekina nyo makuru ekyo tekina nyo makuru naye kanyine no kwegendereza ebintu ebimu byoyogera kubanga kirabika nti obulokole bulimu obuzibu era bwe tuba n'abantu nga buli kimu omuntu abukira kibuukire nga tetugoberedde nnono za Katonda oba za Bayibuli kigenda kubeera kizibu nnyo obulokole okubanga abayi na approve ngomuntu nti edini yama edini entufu kubanga ngovude ne kwecho chokuba nti yayimbye ku show tulina pastors banji ngabakola nabantu basechula chogambe gona gomusango
ulindi pastor nakolagana no muntu nga siwa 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 bya katonda ngomusa sebintu emu tulekerawo kubinenyeza abantu kubanga olusi ensi katonda yagitonda nga eribu etyo katonda yagitonda nga eribu etyo nti buli omwa benefitinga munne so ebintu emu tulekerawo kubanga tubinenyeza abantu neyongera nnyo okubaagala era mwebale nnyo okubanga mulaba channel ya feno mwebale nnyo okubanga mulikinga na musharinga mulundi ogudda kutegera baleetera bu video obulala music omulungi owa gospel n'ebintu ebirala ebifa mu nsi eno ey'omwoyo n'etalimu ya mwoyo tubaagala nnyo akume atakuumira mpeera. Gende ya yimbye Levickson ya yimbye nchakala buli muyimbi omulokole yenna eya yimbye ku kivulu ky'omu Seventh Day Adventist aveyo yetonde nga bwe mwayimbye mu lujjudde vaayo wetonde mu lujjudde Bugende ya yimbye Levickson ya yimbye nkomawe Kampala mumanyi